Police kasande tubidde n'omulambo gw'omuntu ogusangiddwa ku kkubo ng'omugenzi ateeberezebwa okuba nti yafudde butwa. Sebufumana bakintu yalina ebisingawo. Police kasande tubidde n'omulambo gw'omusajja atemera wakati w'emyaka 37 ateeberezebwa okuba nga baamuwadde butwa era ng'omulambo gwe gusangiddwa ku kkubo. Omwogezi wa polisi mu bendo lya Wamala Lwecho Kawala ategeezezza nti ono atemera wakati w'emyaka 37 era ng'omulambo gwe gusangiddwa mu kkubo nga waliwo eccupa ya soda ng'erimu amazzi agatategeerekeka kwogatta n'essowaani y'emmere wamu n'obugatto obw'ekikyala. Annyonnyodde nti kirabika ono baamuwadde butwa era nga bwe yalidde n'afa naye nga mu kiseera kino tebannamanyamannya ga mugenzi yadde ebimukwatako. Ekibawaliriziddwa okukwata omulambo ne bagutwala mu ggwanika ly'eddwaliro ery'e Kasanda. Naye nga mu kifo omulambo mwe gwabadde mwabaddemu eccupa ya soda, ekika kya Fanta, eya plastic nga yabadde erinamu ebyokunywa ebiringa amazzi era nga wabaddewo n'essowaani eya plastika gye tuteebereza nti bino byakozeseddwa omugenzi. Bino byonna byagudde ku kyalo Kyengeza ekisangibwa mu ggombolola y'Emyanzi mu disitulikiti ey'e Kasanda. Sebuufu baana ba Kintu CDSFM Esinga. Olwaleero Yidi Aduha, yidi enkulu ey'okusaddaaka ebisolo abayisiraamu mu nsi yonna gye bakuza nga bajjukira jjajja w'abakkiriza Nabi Ibrahim eyaweleesa obuwulize bwe eri Katonda we Allah nakkiriza okusaddaaka mutabani we Ismael kyokka oluvannyuma Mukama n'amujuna n'amuwaamu endiga gye yasaddaaka. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II yawadde obubaka bwa Idi Aduha eri abantu be n'abaganiriza okuyita obulungi mu yidi n'essanyu era n'emirembe. Obubaka bw'omutanda mu bujjuvu busoma bwe buti: tukulisa abakkiriza mwenna okutuuka ku lunaku lwa Idi Aduha olw'omwaka guno. Tujagulizaamu nammwe olw'okwagala n'ekisa kya Katonda kyeyisa mu kikolwa eky'okusaddaaka ebisolo era twongera okwebaza Katonda olw'okutuggulirawo ekkubo ery'okuwuliziganya naye n'okukkiriza ebyo n'ebiva mu ntegeka ze. Ekiseera kino tukikozese okusabira eggwanga lyaffe okuvvuunuka embeera abantu baffe gye bayitamu olw'okwekanama kw'emiwendo gy'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo ekivuddeko okubonaabona kw'abantu baffe, obubbi n'obutemu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Waliwo n'abantu baffe abafudde mu ngeri etategeerekeka, abalala bali mu makomera n'abo ababuziddwawo ne batamanyikako gye basibiddwa. Era tusaba gavumenti yaffe okutereeza amadaala n'engereka y'emisaala gy'abakozi kikendeeze kwedima kw'abakozi okuyitiridde ensangi zino. Tusabire amazima n'obwenkanya mu nteekateeka mu mateeka gakwata ku butonde bw'ensi agakugira abantu okwesenza mu ntobazi ate olubagobamu ne wabeerawo abeesenzaamu nga beeyita bamusigansimbi. Newankubadde ebisomooza ng'ebyo bingi naye tetuggwaamu ssuubi kubanga Katonda alina abakkiriza nga bwe gwali ku mulembe gwa jjajja w'abakkiriza Ibrahim. Tubagaliza okujaguza okw'essanyu n'emirembe nassaako omukono Ronald Mwenda Mutebi II Kabaka. Abaddu ba Allah mu nsi yonna 10 na 10 bakedde kweteekerateekera Idi Aduha era nga baakweyiwa mizikiti okusaala Idi Aduha n'okwebaza Katonda. Okusaala okukulu wano mu Uganda kuli kasozi ekibuli ne Kampala Mukadde. Okusaala ku muzikiti ekibuli kutandika saawa 3 ezenkya kwakulemberwamu Sheikh Isaac Mutengu. Okusaala ku muzikiti gwa Kampala Mukadde nawo kutandika saawa 3 ezenkya era kugenda kulemberwamu Mufti Shaban Ramadhan Mubaje ate omumyuka we Sheikh Abdullah Semambo akulemberemu okusoma kutuba. Sheikh Abdusalam Mutyaba bw'atyo asabye abaddu ba Allah okwata obudde n'okutuukiriza amateeka ga COVID-19. Tetugenda kuddamu kusaala bantu mulundi gwa kubiso tukuume obudde. Jangu n'omusaala gwo, masiki jangu nayo, ebisigadde byo sabbuuni, sanitayiza byo mujabisanga ku muzikite inshallah. Ebintu nga laputoopu, gasawa agane nakyo kyetaaga, kireka awaka oba security health check up zibaawo olumufuna kukyawa abacekinganye tulina okukebera olw'embeera security ye erina okubaawo ngeri gye tubana abantu nti bangiko. Oluvannyuma lw'okusaala Idi, abayisiraamu baakutandika okutuukiriza sunna ey'okusaddaaka ebisolo ng'egimu ku mirimu emikulu egikolebwa ku Idi eno. Okusaddaaka ebisolo okubeerawo oluvannyuma lw'okusaala okumala
oluvanyo lokusala oluvanyo okumala ennaku nnya okuli ennaku esatu ez'okuwanika ennyama era abaisiramu basaddaaka ebisolo okuli endiga embuzi ente n'engamiya okusala ebisolo kabonerako okujjukira ekikolwa kya Nabi Ibrahim Allah we yalagira okusaddaaka mutabani we Ismail ng'amugezesa alaba okukkiriza kwe kyokka oluvanyuma n'amuwamu endiga gye yasaddaaka kuyidiye na abaisiramu bagenda kusaala bagenda okusaala nga basiibye olwo ne basiibula okuba nga bamaze okusaala kyokka okusiiba kuno si kwa buwaze abataka bajjajja abakulu b'obusolya batandise okwolekera embuga enkulu Bulange Mengo okwetaba mu ttabamiruka waabwe omwaka guno ttabamiruka ono waakutambulira ku mulamwa ogugamba nti ennono n'obuwangwa mu bukulembeze bw'akakyo kano okuwiriza w'ekikolwa abataka bajjajja abakulu b'obusolya era omukulu w'ekika ky'enkobe omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba agambye nti ttabamiruka ono agendereddwamu okwongera okusisira ku nsonga z'ebika by'Abaganda tugendera okwongera okussa ensonga y'ebika by'Abaganda ku mutendera gw'ebiseera by'ensi ey'omulembe oguliwo tugendera abataka n'abazzukulu okugabana ku nsonga z'ennono n'obuwangwa bwaffe ng'omubumbiriro gw'obulamu bwaffe okuyimirirwa okututwala mu maaso era tugenderera okwongera okutereeza ekifo ky'ebika mu Buganda y'omulembe omutebi okwongera okuzimba Buganda mu Uganda nga tuluubirira entikko ey'enkulaakulana nga tuyita mu bikaje byaffe. Emivuyo n'evvulugu ebitandise okweyotobeka mu nteekateeka ya gavumenti mweyagala okuyita okulaakulanya abantu ku miruka ya Parish Development Model mu disitulikiti ye Ssembabule gyeraliikiriza abakulembeze ekivuddeko ensimbi zonna ezibadde zigenda okuweebwa sako ku miruka okuyimirizibwa. Jime Sekabito katwe bisingawo. Gavumenti ya Uganda ensangi zino esira eryokulaakulanya abantu eritadde nnyo ku nkola eno eya Parish Development Model. District ye Ssembabule erina emiruka ejwera ddala 6-5 era ze zisako 6-5 ezaawandiisibwa era ne zikakasibwa okufuna ensimbi zino era omwaka gw'ebyensimbi omukadde ze babadde balina okufuna ku bukadde 10-17 sako zino zibadde zigenda kufunako obukadde 7-10 nga bwe balinda endala obukadde 9-90 ate n'obukadde obulala 10 omwaka gw'ebyensimbi guno. Akulira abakozi n'ebyemirimo Marik Mahaba Amoti agambye nti olw'obuvuyo n'evvulugu ebyetobese mu nteekateeka eno ng'abantu abalinawo be bali mu nteekateeka eno mu kifo ky'abawejjere basazewo okuyimiriza n'okuwandiikira bbanka obutabaako nnusu yonna gye bafulumya okugenda ku akawunti ya zisaka ezo okutuusa nga bamaze okukola okunoonyereza. Bafunyeemu kwemulugunya nti abantu abamu abaawandiikiddwa benefitinga mu kintu kino abamu si batuufu. Tusazeewo ng'abakulembeze ku disitulikiti tugenda kutalaga amagombolola gonna n'okugezaako okwekebejja enkala z'abantu abo okulaba nti abantu abalimu be batuufu. N'ekirala esente ze twatadde ku sako twazisibye tuusa nga tumaze okugonjoola ebyo byonna ebitali bituufu. Nze Jime Sekabito ku CBS wano Ssembabule. Yo musanyu wa cricket ya Uganda Cricket Cranes student chalero okwolekera Zimbabwe egenze kweta mpaka za ICC T20 World Cup. Ezitandika olwaliro ngena kusomwezi mwendo kutuwa kuna msafu mwezi guno. Mtendisi wa timu eno Lawrence Mahatlan yala angilide timu ya bazanyi 18 bagenze nabo era makanda timu eno egenda kugakuba mu kibuga Bulawayo mpira ejizanyire mbisawe bibiri okuli Athletic Cricket Club ne Queen's Club. Cricket Cranes mpaka zino eri mu kibinja bane Hong Kong, Papua New Guinea, Netherlands, Babudachi, eregena kugulawo ne Hong Kong ku baraza nga 11. Uganda mpaka zino egenda kuba irwanira ebifo bibiri ebinagisobozesa okukiika mpaka z'ensi yonna eza T20 World Cup ezinaabeera mu Australia era omwaka guno. Abamu ku bazannyi abali mu ttiimu ya cricket Cranes ya Brian Masaba kapteni waayo, Simon Sessas, Rogers Mukasa, Frank Nsubuga, Kenneth Waiswa, Juma Miyaji, Henry Senyondo n'abalala. Ebweru w'eggwanga omusajja bifeekera asingiza ssente mu nsi yonna binyonkondo Elon Musk ajja entamu kaifube gw'abaddeko okugula omukutu omugattabantu ogwa Twitter
ngalumiriza nti banne abamuguza omukutu ogwo endagaano gibakanya ko tebagiwadde bulungi kitiibwa. Bijoto no Elon Musk yalangirira mwezi ogw'okunoma haguno nti agenda kugula omukutu gwa Twitter ku nsimbi obuwumbi bwa dola $40,000. Wabula kakano alumiriza nti bannyiniyo nti waliwo bebyamukweka naddala abo abalina ebibanja ku mukutu ogwo nga byakimpatiira. Wabula Twitter bweuulidde omukulu webyayogedde emulabudde nti agenda empola era nti akyasaagala muliro ng'ate gwokya. Ssenkulu wa kampuni eyo Brett Taylor agambye nti bagenda kukozesa amateeka okulaba nti musajja mukulu oyo atuukiriza ebiri mu ndagaano ekyongedde okwoleka nti abakulu bombiriri balabise okutuwa n'akaseera nga balwanagana mu kkooti z'amateeka. Ge mawulire nkyaleero mwe balinnyokera naffe temuva ku kyabbasa.